Kwa hiyo gena maso nukwa nga mtu gobele nze waswa Emmanuel Trust Media Uganda waswa Emma YouTube channel kwa tusinzo kwa nga tuuliziga nyangabu lijo as usual. So wesh tubechili tuli ku KBS TV, TV mpya ento na yeri muku yugu miyeguanga buli wamwe kute, buli wamwe kute eranga tuli ku end of your party njaga tubuzaga nye muko na basingo tusanisa ku TV bemutala bebisele bese nga mburi ya marobo zigawe babira banyonyogere mizindalo. Tanikile no mkulu wa manjiki duanga VJ Emmy. Number one. Number one. Uyu utia. Zendi kiria. Obulamu. Steady. Tofa na dobozi jio. Zeda biye nkole biya manji tebi mfana na. Wanawori kuwari gino. Yeah man. Kuwari obo vudeko. Mandwa yewe ya ku. Chechi liwo. Steady nyo. Amanya sebo. VJ Shaulini kandiye mosi. VJ Shaulini kandiye. Obo mfumbe uamili na mundu mika ukasha muhamaru kaija. Chechi ganyi. Jendi sebo. Hey. Obulamu mbulimutia. Obulamu mbulunji nyo nyo nyo. Singa kola bukore ya buchayi na historical dramas za Asian. Yes. Yes. Inacha nyaro buza katika ambuze mrelo. Filmu tuzida mani neto tuzite gira. Filmu zino. Muzida mamu na mwe. Tekniki chene mkogira filmu. Tani kide kuku. Walo chitwita studying. Aha. Okusoma filmu. Munga kuba abogerezi ba filmu tu baba somesa. Yes. Kati omusomesa ayita nyo. Mutopics is again the waba easy. Can you film with Chiri? Okay. So can you catch by studying? Then you need to catch to Jinyo Nyore the Abakolachi. Will you film? Yeah. Wow. Oh, what about the season in Pamfunyo? I think I got a season in Pamfunyo, so you over want your Wongo Buno. We know Kubango in a Kramuaka, I think we're picking a mango. My name is to be in the Yokufun Rabiata and the Kadakumi Java Kabaka. Abazungu Bari Baka Jawano, Bari Bogaro Limiro Tategera, Gabako Sagasi Chazi. Batu gamba tichatu misaba angereza bayo gedanga bageresa gesi chazi ne wabiranga wabaduga fa bali nobongo bupikingirawo nga pikinga gesi chazi ezo nazinyonyola kabaka takale basajja bano sitegera kibogera nayo kusenzira kube bageresa bale kabagamba kino kati filimu ne bobogira byemu osobola gira bamunno sebongo ina degree zo nga kubole sosobola kubango ina masters mu busawo atenga filimu ajogera economics kati vijja sobola agatta oba vijje kibava batu gamba anti oluso sukka ku university no banga gwatobera oli multiverse ngogata economic si ogata medical ogata law arts and science ozobitabide mirundi yemeka physics ye nobo molina tuina film ezikwata ku bwengula tuina film ezikwata ku byobufuzi tuina film ezikwata ku byebyafa ye byobwakabaka zona tuzigatta eye ba talent kitone ku veri katonda na fetwa twesanganga tuchirina bakuba kati katonda cha kuwadde chikakati kako nawe chiwa abalala nga nawe bwe yakuwe ekyo okubera ekyo kuweleza nawe no weleza abalala vije ya Emmy. Yeah man mwana ku point of nyalo buliza dala kuba nze filmu omendi filmu esali nyogere swana zivunula okuvunula kidala nokutegera kidala like zine mo kuwana obudde mwatu ono nale mututeka wali filmu yawe basemu ozukira Emmy wali wenyini wokatandikira kati tukuwanya ke kintu kimu gwo mulabi wa filmu. Okay. Ekisooka omulabi wa filimu bola ba filimu etali njogerere wetaaga otwala akadde osokola be filimu ogitegeere then oginyonyoke. Naye once olaba translated movie obeera onyonyoka nga bw'olaba ne kabeera kawanvu kati ya onyonyoka nga bw'olaba kyekiri ku mulabi. Okay. Kyobola batenze nosooka nitwala step esooka nesooka ninyonyoka ate nenkunyonyola. Okay. Ya bwekito bwekiri. Wow. Owakakolya gwe nsinga okwagala omumanya obugambo obwo. Obugambo. Musomachi. Obugambo. Ngana ba filimu. Yesebo. Nasira ba subtitle. Yesebo. Ngana ba nengo binyonyola. Subtitle zoluse kibirawo ku TV kakati kugeza nga ku KBS TV. Kubera ko sikurorozi ezitambulanga tuba tuino kube birango bya bakama baffe. Katokwa tuba tuino teka ka ebintu ebyo kizibikira obugambo buli bobo ino okulaba. Nengo obugambo tubulaba mu luzungu babuyita subtitles. Subtitles zezi tuyambako. Naye nazo bozirabe banga den tugezengo okola bakole yokola ba China otuka no yigamu. Yes. Ebigambo byo China na echi sinzira kubu kugubwo kuba mu nsinga binagamye te kirinyo kitamala ne talent wale bayita ba linguistics wale we somo le bayita okusoma kubera ngo limukugumu nnimi. Mm. Kiba talent wale na abantu bosanga banonga te yasoma nenga sobole kwegere nnimi nga musanvu. Yes. Nga badde ko nabira ke busoga nabira ke mbale nabira ke kasese nabira ke bunyoro nabira ke soroti nabanga gatagatachi kakati ne film nafe tubake bigambo byo tuyigamu naye chukuru tuba ne subtitles ne subtitles ezo ziduka abamu ku bantu lwaki batwewunya bewunya ati abaya galo kutandika okusoma sentence. Aha. Abaya akasoma ke bigambo bibiri agenda okulaba go kivunudde. Yes. Abamu besa nganga bakala no chipozinga alabe go kitegedde otya. Kakati ate bwo soma ko no genda no soma musomero masomero agafaga wano kusira basi ne literature waliwo kye bayita figure of speech. Mm. Tugeze mu ngero omuntu wasobola okugwa okugambira
olaba engero tezivunwa wale kibaita direct translation kyo muntu bwogamba nti forward sight omuganda akugamba ati akawulu kagenda kusogolera nga kamaze okweyalira kabaka alengedde wala kibaita forward sight kati fetuba olina okubanga omanyi buli kimu olina okubanga omanyi nnimi ngomanyi figure of speeches ngomanyi engero omanyi bible omanyi kurani omanyi ebyobufuzi omanyi ebyomukyalo omanyi ennimi zawo kati osobola okubanga oyogera oluganda n'osanga muna masakanga ennyanja agiyita nnina kakati okubeera VJC kumanya luzungu na luganda ng'ogenda kuvuunula olina okubanga omanyi buli kimu kuba kumanya oluzungu osobola okubanga basoma ng'omanyi oluzungu ne bakutwala mu chaco ogenda ovuunula ebayibuli bw'oba tewasoma bayibuli ya luganda nga gw'ovuunula luzungu lwewasoma mu lituricha ku university ekulemerawo mutendeseewo ku baana abaana tubatendeka kubanga mu frandantene ey'okwogerera firimu tuyinamu bato baffe ne wano wenyini ku KBS station tuyinawo abaana bato baffe naye bonna balabira ku bakulu baffe nga nange nabira ku bakulu baffe nentandika okukola ekintu kino so waliwo abajja vibe evaawa vibe evaawa kuba kati onooyogera olina omonyo kisinzira oluusi vibe eva ku firimu gyoba okola ya firimu yenyini gyoba okola yekuwa vibe waliwo firimu gyokola ng'ogyewulira banga wagyesunze so ogenda otuuka mu kintu nga wakyagadde dda oyo evijje emi ekatisangidwa ndi mu biseera byange eby'eddembe so emandwa teziriiko zimalako mulinnya emandwa nayo kayogera finkyalinawo osunire wakatuni owakatuni yaliwa kale basajja baffe abogera firimu movies badde ku parties nze wasa Emmanuel KBS end of year dance party end of year party so ndina omukulu oliote ndi bulungi ssebo ogamba otya muganda wange amannya gange nze musika jambia era nga ndi mukozi ku KBS 1 eno tv era nga ndi presenter era nga so far tulina promotion egenda mu maaso gye tutambula nayo eya KBS nti we tukusanga ogiraba tebamazeeko ebiraba bantu nga bagiraba kyenyinza okugamba kiri kimu nti nno tivi yo yamaanyi kubanga kasa buli omugenda bantu balaba tivi kituufu saa musanvu tuba nga tulaba firimu wekiri olijabula natukuba enguliko netaba mutami so kyenyinza okugamba ekisonga okuba ekikulu kiri kimu kumanya munayuganda kyayagala so fe kyetwasa okutegeera kiri ekintu kimu nti nno abantu betusavinga they are local andi abantu betusavinga balina ebintu ebyenjawulo byebaagala so tumenga sure nno nti buli kimu tukola ki tukireeta kyekyo kisinza okwagaza abantu KBS TV ndya kufuna bulungi nyo that's nice so 2022 wetugenda mutukubye bannange mutukubye akavulu tatabwe mwinange gye mutuwambye musagala palimba kati platform ziri meka so fezi wo kubaze mbarabira ku free to air tuwa ku free to air so tuli ku StarTime Dish StarTime Decoders tuli ku Go TV naye nga gye tugenda mu maaso tugenda kugenda ku platform zizo na era omwaka ogujja by March mbasuubiza bana Uganda tugenda kubeera nga tuli ku platform zizo na zonna era nga KBS nga kinti ye TV ensajja mu ggwanga Uganda ogenda kubanga ogiraba buli wamu wote wa ku platforms ez'enjawulo oye mukulu MC Kajambi ambeere bulungi mweraba